kakati nze olwokuba ntya nnyo abayaaya abo tulumba engeri gye baali bokereza nnyabo nabategera omuganda mbagamba bulijjo nti omuganda ataasoma tatya sasi asonga busonzi omuganda ataasoma tatya tiyagaasi. This is what these people don't know. Abasoma bebyekweka anti omuganda eyasoma ali processed ye muganda ayagala mengo gwe bajooga. Omuganda atali processed mubi nnyo. Ne President Museveni yennyini akugamba nti nayina abantu bange benayitanga bakommandozi mu lutalo naye bagendanga mu ddwaniro nga tebalina muntu kukwata zaabali bafudde nakutema bigere byangatto kutwala bbuutu abasajja nga bali bamalirivu yabayitanga bakomando nga bagenda mu lutalo nga bo tebalina muntu. balira zaabali abafudde. That's why for me I fear these people. Nti batuuka ekiseera ne balowooza ti nze nyinza okujoininga Bobi Wine. No, nze sirya Museveni lukwe. But I did not want a situation yonna edisqualifyinga Bobi Wine. Ng'oyagala bagende mu reesi. Kakati ngamba Kadaga nti Bobi Wine ono muyite mwogere akwetondere nga nkubira Bobi Wine esimu nga mugamba Bobi Wine weeyisizza bubi tewali kubye mukazi ono Kadaga bwotyo genda y'omwetondere. Bobi Wine ngakkiriza yagenda ne Haji Gunde Haji Sebagala ono ali mu parliament Latifu kati bwe batuukayo nga Latifu ayagala okulaga ti ate yatutte yaani Bobi Wine nga Kadaga amugamba sigolesi Bobi Wine mwannyinaze mirundi ye yaŋŋambye omwana ono musanyi namanyi Bobi Wine kyamugamba yamugamba maama nkubuulire nze tosobola kungoba mu palamenti. Pulezidenti Museveni bwe yakugamba nti ongobe mu palamenti bino by'oŋŋamba nti ebbanga lyange lyaggwayo dda n'oleka woolanya yangoba. Yamugamba nti omanyi amaanyi genkiikirira. My role is to collect MPs. Saagala bwa pulezidenti. Era Kadaga yaŋŋamba nti kyentegeddemu yamugamba nti oyo Namuganza bw'omutwala mu discipline committee yakulemerayo. Do you control parliament? Sigo control. Mafias ba control the parliament. Kakati ffe Kadaga ya mwanukula ati omwana byamugamba. Byamugamba. Kadaga nanga nti onyambye nnyo nze ntegedde amaanyi omwana ono gaalina. Si mwereere. Nene yeetonda. Yasooka ne yeetonda ne boogera mu namugamba naye maama kankubuulire. Ne bwe wali akadde otya okungoba mu parliament wali nkobye. Amaanyi ge nnina mu palamenti muno mangi force gye nnina era gwe tomanyi Bobi Wine obuzibu bwe nti Abaganda bagamba nti ekinatta makati tekyeramba lujja Nsereko yasooka okukolera Bobi Wine Nambooze gundi Bobi Wine yaŋŋamba nti Nambooze yamusaba miliyoni aka okumukolera akalulu okugenda mu kalulu ke nga bamulabanga omunafu nti namugamba nti gwe tewali akumanyi. Kakati omusajja ono yateekamu Bobi Wine ssente agamba ti ye yabadde awa Besigye ssente zonna ezibadde zigenda mu kalulu. Yes. Naye agenda okitegeera ng'atandise amatanta Besigye ti ate Besigye ng'akolagana nnyo ne mukyala we Winnie ng'amuwa amagezi ate Winnie yasensalinga ono nannyini ssente nga bakyali mu parliament baagalana. Yes. Kakati ekikwewunyisa we twogerera kati Winnie ne Bobi Wine bali omuntu ogwo ate bakwatagana batya anti ye ono kasita Bobi Wine yamala okusimba amakanda kubanga nkubuulira Bobi Wine tebayita kuleeta ng'oli faaza oza kulwanyisa masabo ate n'ogamba nti okola memorandum n'abasamize tosobola bano tebaabala. Besigye yali asobola okubakolera. Yali nabo mu nsiko naye mubbi nabagamba nga nti faamu za Besigye zikola ne mbagamba nti petrol station ya Besigye na gavumenti eginywako amafuta bwe baali bagenda ogibba baba preemptive ng'eyaawa ekitegeeza Besigye ne bagamba nti waabano kati ensobi bano gye bakola omuntu nga Katonda yamuwa omukisa mbagamba bulijjo ti politics mukisa laba gye bajja Bobi Wine laba Nagagga bwajjako Besigye ssente nazeeka mu Bobi Wine yagenda nalabye Bobi Wine mu Arua nga wamaanyi nnyo nenekweka mu meeza okwewuunya kino kyenkoze kyanzikiriza omusajja mu second world war yagenda okuba nuclear bomb ku
Hiroshima ne Nagasaki bwe yamala okuba n'alaba destruction gyakoze yagenda ne yeetuga. Yes, ye yali tamanyi kye yeetisse mu nnyonyi naye bwe yalaba devastation gyakoze mu Nagasaki nga nakati bakyazaala abatalina maaso abatalina ki 60 years ago after kakati yeetuga. Kakati this man says nti I groomed Bobi Wine nze namuteeka mu ssente kakati yadda mu kuyimba bada nedda lwaki tamukwata bulungi n'amukomyawo atya Bobi Wine to get power must diso kyovolaba mukambwe nnyo eri bamafia ate Bobi Wine nabagamba nti bwamala okubeewaggulako nga n'ekibiina abawangudde bamukolera DP block omuli Chameleone omuli oyo Bwanika omuli Mukaaku omuli Mabike kakati ne Mao kakati ye Mao yali alowooza gwe mukisa gwe gamba Mao yali alowooza nti bajja kuzimbira ku ye ekibiina kyabwe is more senior than ki gani mugundi kuba Mao nabaganda ne Mao bamusuubiza billioni 3 mu kalulu kalimu yeesimba. Kakati ani awo Bobi Wine mu kiseera kino sente zaakozesa ati kakati bazumi naye yafunyeyo obukadde bwa $1 buna bwavudde mu America mugundi Bobi Wine yafunyeyo ani yamuwadde nze mmanyi kakati bano obukadde bwa $1 buna kakati Museveni kyakoze bano mu mwezi gumu abafukutudde Ministry of Education I can't izo ndezi baddeyo nga zibakolera yazisazizaamu nakuga nti omusajja yali ateese 2 million kits tons and tons of sanitizers tissues n'ebifaananyi ebyokuteeka mu masomero ng'agenda kufuna $1 trillion. Katonda wange abaana bampaka baleesa ambulensi abaana tulina obubagema tulina. This is why mwe mbagamba okusuubulira mu COVID-19 kyekibaleetedde obuzibu. Ugandans are not fools. Singa abaana abo kuba kakati electoral commission erina ekizibu electoral commission si yali badderwana ne COVID-19. No, by this time Ministry Health yali badde yamatiza dda abantu ti COVID-19 waali babba bubbi ssente tebalina kye bakola abantu ne bategeera ne mu isolation center tewali kye bakuwaayo ne baleka batusinikira enzinyi kono kakaza kalina omutuuku kalinga egundi mangada nga balaga abantu olaba tutuliitinze bataano tubagenda omudduga bukaali tegeera nti eriyo kiwa y'ekintu baba treating ati kyenkubulira nti badda mu kuzannya katemba kakati as we stand today ekizibu President Museveni kyasinga okuba nakyo ababbi babategedde abakubi centers bajjako baavo bayitirivu naye ekizibu President kyayina ti ye ng'omukulembeze yeesiba naga nti tetujja kukuba nkuŋŋaana olwa COVID ate yennyini neyeetugga kakati bano bo bakuba kakati nze mbagamba nti NRM muzeeyi alina ebintu ebi ekisooka omusajja afuumula enkuŋŋaana nene bweziti kakati gwowanu tuddowa omusajja bali muga nti afunye 35 bajja gwamusinze ku 65 ababo babadde wakubirawa nga tewali ekyokubiri Bobi Wine abantu be beetegefu okubwa tiyagasi okubakufa nabalabye ate olaba mu Northern Uganda bali bwe batyo ekinaaba wano ng'ayingiddewo bana banyasasigala tulikola naye pulezidenti ddala alina obuwagizi obwenkano bwa Bobi Wine bungi nnyo nga tebuyise mu kukwata mu kalulu kano. Museveni takwata mu kalulu ekyo kyabalema nze I can explain. Waliwo omusajja bamuyita Majjambere yagamba mbu be babbanga akalulu ka Museveni ate bwe bavaawo ne Besigye yagamba n'ebitandi kankubuulire mu nsi tewali asobola kubba kalulu nga talina 50% oba obujjeewa tibiriyo. Nze nkubuulira ensobi zaabwe tikakati ekyo muzeeyi akiinako obuzibu ekya 1 to 1 tigwe ababa obajjeewa tuyinza kuba kakatulaba abaana bano abasoma mu centers basomera mu masomero bwekutukogerokero bigezo ne bakoberera mu center kakati sente yeba yabajjeewo ate gwe bumanyi ati kyenkubuulira nga babadde mu masomero malala kubanga mubabajerega omusomesa amala okulyako sente omukulu w'essomero n'agamba omwana wagenda agulire mu sente kuba ayagala 50 yayagala kurimu nga sente situkwataganye mu ofisi omunatira munne tuyita binkola baabwe abange kakati ekyokubiri pulezidenti kyayina nti that's one ekyokubiri
nyumba ku nyumba. You are going to be aba nyumba ku nyumba bagenda kusanga ekizibu. Nyumba ku nyumba bana bajja ne nyumba ku nyumba bagenda kusanga ekizibu. Osange mu Kampala gye batatuusa mmere. Osange gye mwawa akawunga akafu. Osanga akawunga ke bateekamu amayinja. Osanga abatamidde dda Bobi Wine bagenda okukola abayire emisinde. Ebaffe batandise ddo batwala. Anna ekyokubiri agasajja gali agabbi agagala okubba ssente za Museveni agawunya buno obubbi bujja kwagalira bugendemu bagendereko bugendere ku Museveni nga bufuna ssente naye nga busika yalinga ki era gwe toli mukalulu ndi mukalulu bw'ogendanga mu kitundu gy'otagendanga don't go with somebody genda wekka oyinza abantu abo ababi beeyunga nnyo ku bantu n'ogenda naye mu kitundu baga nti okuva lwazze n'oyo kafudde go there alone. Abantu abasinga olaba buno buyisima lubega obuvundu obusimi bwa kabuli n'ebyolooni bunkubira essimu mbumbuwa essente ne butegeera nedda babuwa bannalweso babuwa omanyi buddira essimu bwe buti kaseremba obuferefere buddira essimu bwe buti kakati babuwa ssente ne kadya waliwo ngaakakaleekaana obusaawa 5 meka obubuleekaana obugundi obufe bonna abo butalina ssente kakati baguwayo emitwalo nga 5 tibwogerere se bonnalweso abawa ekibiina ky'abakubi b'amasimu munange babagulira nze bakikakasa bwe manyina okumanya nti wazaalibwa gwe nti noonya ttiimu ey'okunoonya akalulu nti abakubi b'amasimu callers me a man who did political science at Makerere University. What purpose do they have? ensi yonna ebamanyi nti bali baseere ndi mu kibuga ekyagonde era awo gonde n'ayitamu tebuyina magezi nokamu tebuyina impact but people believe nti buyina impact kuba bwogera kugonde kakati nkugamba Museveni agenda kuba atya Bobi Wine awe njagala kubanga nziraba Bobi Wine amaanyi alina maanyi Bobi Wine Museveni amukubye okusooka sente azimugjeeko ez'abana abafere ababbi bawummudde bakaaba olukaaba ababbi bagambye bagenze mu YouTube bananyini yabo Abamerika ne babagamba nti tubawe $1,000,000 naye ebintu ebyo bya mirundi mubijjewo mubituguze nga bagiwa aba YouTube yes kakati aba YouTube ne babagamba we are Americans, we are an American company. We operate according to the law. Yes. Why you must go to court to secure a court order? Naye under the law, uyu musajja ebintu yalina byegirayo. So si free. Era abasajja bagambye we bagenda obabbira. Tamale mirundi twagala tuteese naye nga emmeeza si yambaawo nga yaki sente kati awe bagenda obabbira ng'emmeeza ejjudde sente bababbye nnyo abafere olwo yababba olukaaga nsubuga yabba 5 ono waffe Simewo nsubuga Simewo yabba 5 naye neyegendera mu bibyo talina galeeka n'abafera era kwe kumugunda kakati nze mbagamba nze siina buzibu nabo nti Museveni atutunuulidde omanyi batya nnyo public era bizinesi z'oyo zaabwe ez'ebweru zigudde kakati bagenda tukitegeera nga pologulamu zino zenkola ziyina abaziraba 7 mu Washington DC ne bagamba no these are not Ugandans, these are American policy makers. Kyobulaba Abamerika basiba sente zaki ez'okujja muno mu Uganda eza covid bakizula nga babanze kakati nkugamba sente azisibe ekyokubiri Museveni kyalina ku Bobi Wine kiri bwekiti Bobi Wine bwagenda mu West Nile n'afuumuula enfuufu abantu ne babeera bayitirivu Museveni abuuza kiki ekiri awo buli Bobi Wine wanaagenda wonna wajja kufuumuuka enfuufu lwaki wafuumuka enfuufu bamafiya babbawo ne balaba enzizi z'amafuta ebunyolo ne bagenda ne bazibba abanyolo ne babatwala emisinde bo tebasasula ne balaba oluguudo lwe lugenda okuyita ne bagulawo ne bakuba abantu emiggo ne babagobawo babazifune njagala nkubuule
temutenda kyomwaluwa Bobi Wine agendeko ya alambulireke Victoria okulya abavubi ng'emputa zaabwe baziba ennuuni bagibagirako munda mu nnyanja ne babasiba amayinja ne babasuula mu nnyanja gwe mukasa gwe muvuuka gwe gwakuuma ennyanja akuba abantu emigga akola ki do you believe that even if I serve on Museveni's committee can I approach the bavubi kakati kyembuuza osobola nnyo ogendayo bavubi tosobola gendayo yes bakuba ne bakutta naye ngo atwala ennuuni yagitutte yekka niye lwaki pulezidenti ebyo nabigumikiriza ati kugambye mu mawulire tebibeeramu kakati bali mu kibuga intelligence bagigula nze muyambi gwe mu Uganda muno kati ono mulimu omuntu gwe bawa biliyoni za sente 10 biliyoni nazigana tewali bakampa okutwa emirundi emeka mingi kati nakino ekyokulowooza tumuteeke ku kakiiko mbonzi gyenkole mbabeyondo nembasuma nabadde zitaba aba NPS nabadde natutte singa kolisa gwe nakutteko singa ejeneza singa waliwo ejeneza ekibuli because you are not thinking. You chased me from one TV to radio, one radio to TV. Mwebo kabe njo kubeera nabo. Kakati mbuza mukuru tamale. President Museveni kubanga nalabye Bobi Wine wagula maamidewo. President Museveni awangulawo gamati wano. President yasizawo amaanyi. Funawo. Nti abasajja abawe Sinaira balina problem. Baleka ebintu ebyo byonna ne badduka mu Israel. Bwe bakomawo babakoleraki? Tewali. Baga nti sente bazaba bazongezaako zeros ne bajjanga babasuubiza mwesi nairo kana akawala tuyina maje omukazi tasobola kubeera mu komite y'abasiraamu akakati maje akati kayina magezi mu mutwe bakawangula nakati kagambye mbu bagenze kulaba muyimbi gwe nga bw'ogendayo tebakulaba twalayo muyimbi omulala kawala gwe. These are the people who fail Museveni to understand the way peasants look at things byanjawulo nti President Museveni yakola oluguudo okulujjeeka lumututuusa Mwaluwa n'alowooza ajja kufunayo wapi bali baaliko mu power baagala power batuula ne babala nti okuva ku independence mu Uganda twalina abajasi 38 nga 35 bakakwa yes bamini bawamba batya government ba Moses Ali bani be bali mu maje kati you must evaluate nti bwe batuula mu maje federal yawe ya maje high command kulikani bagwama ngati jeno gundi yavangawo ono yavanga wane waka bane twalina gundi amini yali musajja musiramu yakwatanga lule nagenda akola ki yagenda mulu yatwalanga lule ne bazina kabala ka gonja ne banywa omwenge ne bagumala nga tuto omwenge mu yes Arua is more developed than during Amini's time naye no slagia as you people fight over federal these in many gundi areas kakati if you go to Teso President Museveni ente z'abateso bazirya mu lutalo n'abalagira bazisasule asasudde ente z'abateso emyaka 35 bannannyini bali tebabawanga bolaba ebyeruweero kubanga restocking buli mulundi ate nze Museveni namuwonya temulaba amuli ati naye omusajja yali agenda okuva etteso nga minisita agaba akawunga akagaba waabwe ngayagala naye kwesimbawo nze namuloopa this man is using relief to consolidate himself kakati eyo nayo sente abantu abaliriyo be balyako ente zaabwe tebayita kuba Museveni kalulu anti president bw'abawa sente zibbibwa naye kati buli gwatuma zibba tukyabuuza kitundu ki president kyogamba nti kati kina kiwangulaga bola Bobi Wine bawangula ebitundu if you solve these problems nobaza n'abawestana ekikulu kiri kimu gwalabyeko kalantini ow'emyaka 10 simulabanga kabasi yamutaddewo ente z'abanyankole amata ne bagawamba omanyi nti olwaleero eddiba lyente olaba abasubula amaliba eddiba lyente lyagwa ebbeeyi tewali twagatundanga ewaka tewali omulungi omulabi wa HGTV programu yaffe ettaala bwete bwetambula nze nkyagala nnyo Museveni has is people to turn up to receive Bobi Wine anti era bwekiri anti ategeera ekiri awo nti kakati kankubuuze gwe gy'ova eyo omanyi nti omulamuzi yalagira nti bave mu birombe
ewaffe bukuya wamwe bukuya naye nga abantu abalimu bawera kakaaga se kakaaga kokka mitwalo tebafuna golodi tebafuna ki era n'okulya balya bulungi naye omulamuzi yali talagidde nti n'alagira n'egundi minopolisi eveeyo ali wano n'ewiigi nga waliwo akasajja kafere kali wano kava ttaka kafugitive kaguzeeguze n'abalamuzi ne baminisita kabawadde how can you chase out 10,000 people from that area tosobola abantu bayitirivu ate n'ekitundu kikuze decision zebakola abamubaza bamubaliramu bo bamubaza ne bamubaliramu nti eyo genda omulamuzi mu kooti alagire how can a judge direct mineral police ate ekirombe bw'okijjamu mineral police baleetemu ki weebale nnyo ekirombe baatula ne bateekawo ne bagamba to solve the problem of minerals speciality era kyekibamenya singa tulinayo election police nga okulonda bwe kuba kugenda okutukuwedde they cannot wait for the next 5 years baddayo mu bibinja byabwe after 5 years ne babajjayo mu bibinja abasobola okukuuma Bobi Wine nkati ngaawo kwali baddeko awo bamukubira okwasa emmotoka ye awo wali baddewo election police okitegedde sebo buli wantu wonna woonoolaba nkugambe kati sogera Kadaga naye abasoga okuba Museveni akalulu kijja kuba kizibu why bikajjo era Bobi Wine bw'anaagenda ebusoga endulu zigenda kuva ebikajjo baateekawo layisinsi mbu layisinsi atagiri basooka ne bagamba totunda bikajjo awe from 50 miles bali babadembule ne balyoka baga nti ogula ebikajjo ofuna license ewa minisita abanaku ebikajjo byabwe abasoga atayina license tabitunda ku factory tabitunda kakati Bobi Wine kagendeyo ayugumyeyo intelligence etabulya Museveni Bobi Wine will become Museveni's intelligence officer kati awali wekizibwawo wano wali wekizibwawo tokyeralikira nti Museveni bagana muwambula nali kidde kimu singa basirise ezambi yabasirika kakati agambye nti Museveni yawadde ababbi beetu yagana okubakwata ne bibabbi kakati kaba musuule yenenyanga ye kaseka tekamucha nze sinenye Museveni never lwaki nti babadde babayi nga tabasuubiramu nze mbakubye lwaki nina video ne audio nkukwata nembimuwa era bakimanyi CDs muwa they know it ne bazinoonya ne batuuka okuŋŋamba tukugule obumwe ebifu ne banoonya abantu singa ebyuma ebyo yali abiwadde muntu mu intelligence ani baali bimuguzeeko kakati kambuuze ye president nga president kubanga president bazze babba ssente za gavumenti ye president Museveni talina ssente za bbi ate zitya talina Museveni ayawukanye ne babesigye niye bamuteeka mu ranking y'abasajja basinga obugagga ba president basinga obugagga ne bamuteekamu Museveni bwe yali ajja ng'ali mu Mozambique yalina foronasa yagiyimirizanga waati NRM nsoko yagiyimirizanga waati ku mmere y'abantu which means he was not a poor man yagamba yali mwavu ng'alina kalusukuuta ke kokka yali ayina naye bano mwe ekibakoze obubimba gamba bulijjo nti omukazi kasita omuga nti abaana badda kiro naga nti gwoli bawasa don't turn kubanga mmwe mugenda okubuuka omusulo mulinnye mu bbi that's what I tell you okwa Bobi Wine nti mmwe mugenda kubuuka omusulo mulinnye mu bbi nti ababbi bano bekye baagala Museveni kugenda why ababbi bakitegedde nti abategedde omusajja gwenkugambye ti yahumiliated omu ku basajja abamanyi Saabajozi nono Saabajozi ono Kongolo naye namuhumiliate nga namugamba okutambula nga myezi 3 tegiweddewo ekyo permission ali mu nnyumba yekukumi yabagalidde ne munju nga Museveni akaali yes abaana baalize mu ssomero olinga yali aga nti buli mwana emitwalo 8 okumukebera naye kasayijja oyo bwe bali muyoola nga basayizi amazo ziteekawo naye kasajja ye ategeere anti babalagira bulagizi kakati agambye don't you think cutting off salary allowances is mafia's trick to steal money within this election period Faith and his group the body win kyendowooza kiri kimu sinakyi-investigating but I believe yategedde omanyi mwe kimutamanyi allowances ezo ku bakozi bameka who knows who has an audit of public civil servants kati kitegeeza tibabadde bajja kuzeewa ono kindabikira Museveni agala makubo mu babbira
bw'onolaba mu mawulire nga bakikulitisa izinzi tu nakyo tekikola bulungi kubanga bw'ogamba nti n'omukozi omusawo ajja ku duty naye omukubiddemu olw'ababbi bw'atajje yes kuba olw'okuba balwana nabo bali mu gavumenti munda his solutions zisanga resistance tikakati bw'ogamba ti obutale bwonna mu bujjeko abakulembeze kati baagala tu install there abaabwe kakati Museveni bw'abagabira ssente ez'omu butale bazibbe kibaliko kyokkabagoba bakayongo bateekewo abaabwe era ojja emundu poliisi evuga poliisi ekuba amasasi mu owino namugwanya nakugamba nti ababodaboda balina obubina n'emizindalo bafuuwa wala bonoona ekibuga kakati tebalemeramu waliwo omukyala yalowooza nti bayika ye yalwana yali aleese baasi mu 200 naye ng'agobawo ayagala kugobawo agoba gundi era nasanyuka bamugobe kitaka namuga sijja kuteerayo mugongo nanimba nankubisa esimu nankubira bagobye embwato bamulujuka bambwe kuba esimu yange okuba yakigikube kunkuvu mundabi kubanze namutegeera ndikitaka bagenda mugobawo oyo omukazi PPS yali agala bawo yababeerawo ate PPS ate yafuuka secretary general byonna babitwala okujozinga balowooza mbu ssente balowooza nnyo mu ssente kyovola kino ekintu kibadde kijja kubaluka kibakwatire wano amuteringi kakati onagamba thanks Mr. Tamale. Bob is giving the lowest security officer 1 million while POA is giving 1.2. How tenable is it owing to that is no being that is no longer an argument. The government has already messed up itself. Bobby Wine pledged or promised to increase the salaries of civil servants, including soldiers. This immediately after his statement, the permanent secretary civil servant said that the government was going to raise the salaries. The question is, why did you wait, Bobby Wine? Because the government becomes reactive. 2, it confirms that Bobby Wine can do it. Okay, take the change. Bobby Wine we are going to get abagundi sente. Yes. Ate permanent secretary in public service yavayo naganti gene government egenda bongeza ekitegeeza ono byayogera nammwe kakati bwemba mwenna musobola okwongeza abagundi Bobi Wine akirangiridde nammwe ne muli yaketenga kati kyetubuuza mwe lwaki mbadde temuzibawo ekyokulimuka kasa abantu nti ono asobola okukikola kuba tebaliizo ningi kyovola nti Besigye yagamba Museveni ti omusolo gw'omutobuveewo n'abujja kubanga kyali kisoboka gamba ti ono permanent secretary ayina abamukozesa si wa Museveni kakati ono Tamale promised to tell us about Tata deal Wire in Kasubi. Tata anti byali byadde ebyo byali bikadde Tata deal gye bagenda ne nti to exchange ngemwanyi zaffe Santana biche bibingira yabirimu wasole n'abirwanyisa ne bamugobamu mu government. They have been here a long time. Kakati kankubuulire era government olw'okuba yerwanyisa yokka etimitteriyo kakati bw'ogamba nti okubetiya gas kati electoral commission egambye nti abalemereddwa abaganye okukkiriza amateeka ga COVID-19 poliisi ebayingire mu bukye baagala banoonya tiya gas kati electoral commission yefiiriddemu nagamba omusajja w'electoral commission yeyo leave government to deal with the government, deal with only things that affect your commission. If the police does not need, because where is the law? Does the law say nti agany aflautinze rules za COVID-19 abera disqualified? Tebakiteka muteeka bateeka amateeka gonna ne bagaleeta ne balya ssente ekyo bakyerabira ne baddira abaabo bennyini abeenaali ne beekalakasa ne bakola protestation ne bakola ki tanga odo yagamba mu kusa discipline them. Is it a party nabagamba is it a party problem? No. Nga yiga mwamusiba kwogera bwogezi nti COVID italiyo kakati kikutegeezaki mbagamba nti bano baddayana abalya ssente abantu ba Uganda bafuna mutima ogugamba taliyo era kiki tuli ku mitwe gwataba NRM bakube enkunga ekyokubiri
bano ne babula ekyokukola tebalina magezi nga ffe getulina waligambye nga Bobi Wine amaze okuva mu Arua ne wayita ennaku 14 noga nti covid ali mu Arua muyitirivu naye where Bobi Wine goes where these people who are flouting rules towulirayo nti covid-19 yayikutte yes Tanzania Kenya zikubye rallies have you heard the high reports of gundi tewali kakati kikutegeeza ekintu kino bakyonono kirira mu sente era ojja kusanga nga nendoza ne Uganda eyo langowa amulu ettaka nti no committee nabbe ettaka lisimanya asembewo ebikajjo kakati gundi nosanga nti enzige zali ebintu by'abantu naye enzige ziri ezali ebintu by'abantu bo basasulwa oyo gundi yali minister yagamba mbutwajja miliyoni za $3 tusasule ennyonyi tewali Jeno Kavuma ne UPDF nga balina ebomba be balwanyisa enzige ng'abantu beri babakkiriza nti bali batandisa n'otulima muzibikidde mujja kweyambisa abantu muzibiisa amagi mu ttaka eri mubbeeyo ssente nga mujja muleeta eno ssente kati ono agambye Mr. Mirundi tegeeza abantu president awangula wa west east north over central andikankubuli yonna ajja kufunayo naye wawawangulira ddala specifically wawawangula ate statistics ziraba Museveni mwesi tosobola kumuwangula mu compared ne Bobi Wine this issue omanyi mu kyemutamanyi abenaale basobola okugamba abantu benaale temugende ku lukuŋŋaana lwa Bobi Wine nga muli bangi Museveni tumulyeko ssente nakyo bakikola okuvuma Museveni omanyi nti kifuna bakugamba bw'oba oyagala okufuna ssente mu Museveni muvume tukutwaleyo if you want to get money from Museveni muvume tukutwaleyo twabamuwagira tatuwa kakati waliwo agambye wano nti Tambala Mirundi atera okukozesa olugero nti no emmese bweruma ekkooti ya nnyinimu tesula lwaki muzeeyi si kyakola gyuka emukono andikankubulira bano abantu mbabazi naye yalwawo mutegeera nze nakubambabazi ekyokubiri onyo kitegeera nti mbega kyayinza okumwandika n'agamba nti mukulu munno yafinansinga Bobi Wine si kyangu nze kyemba nenyaako kiri kimu Katonda kyabayambyeko nti Bobi Wine gwe mwateekamu ssente yabeewaggula nabali bwe mugenda okuteekamu ssente tebawambe Bobi Wine nga ekibiina nga palamenti okulonda kuwedde nabo bajja baddukako 5 years from now mumulibeerawo kati pulezidenti mmese ya nnyinimu erumye ekkooti lwaki tamufiirako gambye nti mutemumanyi kibaliko bali kumulira yabanonye ku Sande nga mbalaba bwenti nga bateesa nti tuyingire mu kalulu ke tukatabangule ajja tusiba kubagenda olina okumanya ti bamafiya balina problem America yafulumya lisiti tebafuluma wano tetukyabakiriza wabweru kakati ekyokubiri Museveni abategedde nti babadde bamusudde n'abawandiisa apology ekyokusatu bababiddeyo ebyama nti Museveni agenda ku reducinga baminisita bajja kubanga 2 tekyala babbiramu ssente ngaana batuyambye kaka ekyokusatu government departments agenda zijjawo babbiramu ssente bazibbira mu bitongole ebyo mu budget kituufu nnyo kakati ono n'akugamba nti nno the Baganda say ebibbe tebyala what does Mirundi say about Kutesa's buses rotting at Nambole on projects after his drivers stole tires and vandalized all the no Kutesa talina kyeyafiirwa baasi ezo bayisaitinga abawutoda ne beediima abawutoda bamala okwediima ne bagamba Museveni nti tetulina olutative transport n'abawa $10 million baleete baasi ezo kati kyenkubuuza nabagamba nti bwemba nakutumye nti mulumba oba kumbaga mala kumbuuza ennyama gye waleese enkana ssente zange ezo baasi ziri 10,000 ziralimu $10 million gundi ekyokubiri baasi ezo musitunuulire mulabako enywa amafuta tezikyamba mwana watu petrol station baasi zinywa mafuta g'ebunyula agali ku luutu teziwa n'olabira ddala obujozi bwennyini owa takisi agenda ku petrol station n'agula lita y'amafuta nga kuliko omusolo ono ye n'aleeta baasi n'asaanyawo abawutoda naye nga ne baasi za grant nga baasi zinywa mafuta g'ebunyolo talina kyasasula kakati kwamanya ekyaliswaze Nambooze ye sitting tenant nga Nambooze bamutunda
Namboze abasajja bavula Nambole tumuwulire ono muwala tena bweyeshanga mwe mugenda okubeera gundi tutwalayo abaagundi nedda. What about the mukaaga eddwaliro ly'okumukaaga katumalize ne kano how is it developing katumalize ne kano Nambole kano kakulu nnyo mirundi mumbulize nti no billions 3.3 eza radio z'abayizi okirowoozaako kyekyo nze nasooka kikuba billions ziri 6.5 nemba kubira akatabo wano singa abaana bano bakanone anyampise swaga yazitwala se billions nakalaba anti kakati bwe kye bakola baatuula wansi ne baga nti beetaaga radio set ne TV set abaana bye bagenda okusomerako mu biseera bya covid gwe naawe ne bwoba gwe abantu bode bakireeta you believe the first lady the minister of education beba badde balumirwa ekintu kyabwe nanyini mufu yakwata awawunya kakati president Museveni ng'akkiriza nti baleete radio baleete ki abaana banaasoma bati bamwetikka ne bamutwala mu factory ekola battery za motoka nemugaa nti ezo zonna boxi zaki kumbe battery nga waliwo radio nga tuwaliwo akatabo kange bakalete nga balage kakati tekyenkubuuza it still goes to intelligence. If the intelligence man did not inspect that factory to find out this sequelier factory, Museveni would have been even dragged to a bomb making factory.